njala okuyozayoza mwami Kyagulanyi olw'ekifo kyafunye n'obululu bwafunye. Bw'otunulira maapu ya Uganda kakati agikubyemu ekipaapi ekimyufu kye tuyita painting red. Ekigambo kye bayita Buganda kyonna kumpi akitwale. Ekyo si kigambo kitono n'ekitundu kya buno bwe bubaka obwaweerezeddwa omusumba oba presiding apostle akulembera oba omu ku bakulembera abalokole mu ggwanga nnyaffe Uganda ow'ekitiibwa apostle pastor fatumwita pastor omukulu ow'ekitiibwa pastor Serwadda oba pastor Joseph Serwadda owa Victory Church wali mu Ndeeba bwe babadde bamaze okulangirira president omujja ow'eggwanga nnyaffe Uganda kye yakoze kwe kuweereza Bobi Wine obubaka obumuyozayoza olw'okubeera nti Bobi Wine yakoze buli ekisoboka okupaintinga map ya Uganda red mu tundu eryo erya Buganda wamu ne Busoga okutwaliza awamu. Akyolaba ku screen mukwano gwange kye kino kyennyini Pastor Joseph Serwadda kye yabadde ategeeza nti akalulu we kabadde kabalibwa kyalaze nti NRM wolaba yellow we yatutte kati wano ewali red oba langi eyo emyukirivu then NUP we yatutte ku ntebe ey'obwa president oba mu bululu obwabaliddwa wabula mapu eyo gy'olaba ya providingiddwa akakiiko k'ebyokulonda the Uganda Electoral Commission era nga yabadde ekwa representation ey'ebintu nga bwe byatambudde. In fact we bafulumiza mapu eyo twabadde baakabalako obululu ababadde sofa nga bali around percentage yabadde eyambuukiridde ddala era nga babulako katono okubeera nga balangirira ani yabadde atutte obuwanguzi. Ojja kujjukira nti gye byakkidde nga President Museveni alina obukadde 7.9 ate Bobi Wine ng'alina obukadde 2.6 obuyitamu si bwogedde. Kati nno ye Pastor Joseph Serwadda bwe yabadde ayozayoza Robert Kyagulanyi Ssentamu yamwebazizza kubeera nti yakoze buli kisoboka okubeera nti afazaali yatuuse ne ku buwanguzi obufaananako bwe butyo. Era Pastor Joseph Serwadda yagamba nti Bobi Wine okutuuka nga Buganda yonna yagisiize red oba Buganda yonna okutuuka nga emukkiririzaamu n'okubeera nti abantu basobodde okuba nga bamuwa akalulu mu bbendobendo lya Buganda lyonna ne Busoga okutwaliza awamu. Pastor Joseph Serwadda agamba kino si kyekintu kyosobola okuba nga oyisaamu amaaso oba okubeera nga otwala otyo. In fact bwe ngenda maaso n'okuba nga nkuwa statement ejjudde nga musumba we yagikoze we yabadde ayogerako n'aba NTV waliwo programu ye ya gospel ebeera buli lunaku olw'Essande emanyiddwa nga NTV GXP. Musumba agamba nti I pray that Mr. Kyagulanyi Bobi Wine shares his dreams for Uganda with the newly elected president so that they can be put into action. Because we know he has the country's best interest at heart. I also want to applaud him for his performance and position. He created a large patch on Uganda's political map by painting most of Buganda red, and that is no easy achievement. Pastor Joseph Serwadda, presiding apostle. Kati mu bye yayogadde musumba agamba nti ye kyasaba Bobi Wine essaawa zino kwe kubeera nga Bobi Wine akwata ebirooto bye byalina oba ebirooto ebirungi byabadde nabyo eby'eggwanga Uganda singa ye yabadde alondeddwa. Then namusaba Kyagulanyi addire ebirooto ebyo abisheyalinge ne President Museveni so that President Museveni ebirooto bya Kyagulanyi abiteeka mu nkola. Ye Pastor Serwadda agamba nti akkiririza mu Kyagulanyi nti Kyagulanyi abadde n'ebirowoozo ebirungi eri eggwanga Uganda. Nabwe ekito kati kyandyetaze Kyagulanyi ebirowoozo ebyo abikwate bukolokolo abitwale President Museveni engeri gye kiri nti President Museveni yalondeddwa asobola okuba nga ebyo abiyisaamu kubanga biyamba ggwanga. Ate nga Pastor Serwadda agamba akimanyi bulungi nti Kyagulanyi eggwanga lino alyagala ne sekwagala yenna. Mukadde ke kamu njagala okujjukizaako ti Pastor Serwadda ono ebbanga lyonna ne gye buvuddeko yakkiriziganya bulungi ne Bobi Wine ku nsonga y'okubeera nti bw'okalonda okakuuma era obubaka bwe bwali bufaananako bwe buti. Awuliddewo abagamba nti bw'obala okukuba akalulu vaawo gendaka
naye olunaku olw'okuwummula olw'obwerende mu ggwanga ng'olw'okuba akalulu luba lwakuwummula tebaayo ofiisi nzigule era bwe zibaayo tukisabye gavumenti kati olwo olunaku baggalewo ofiisi abantu bagende gye bazaalibwa oba gye babeera oba gye bakolera bakuba obuki obululu balonde bonna abantu baweebwe chance okulonda naye nze akalulu kange njagala kutuulako balinga wali mita nga 2 nze mbadde sikuumangako kalulu mbadde neemagazamagaza nemmala okakuba nenzija wano nendaga ekigalo nga basiimye bataddeko ekikalaamu laba ink laba bwino naye kuolwo nyiza okutwala akatebe ka mwasajjute nenzira mu kimwanyi mujja kubba kamulala akange nkulabe ng'okasoolamu jambo bya Pastor Serwadda ng'asaba omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu akavidiyo abadde ayogera ku nsonga y'akalonde kakuume wabula yamaliriza nga mugamba nti kyekiseera at least ebirowoozo bye ebirungi byalina eri eggwanga abikwase mwami Yoweri Kaguta Museveni engeri gye kiri nti kati ye pulezidenti omulonde nabwe kityo ebirowoozo bya Kyagulanyi bisobole okuyitamu engeri gye kiri nti bonna baagaliza eggwanga ebirungi kyo kirowoozaako mu comment osobola okuba nga okiteekawo wabula mukadde ke kamu katwolekere ate tudde ku side ya President Yoweri Kaguta Museveni bwe yabadde wali erwakitula mukadde k'okubeera ng'akwasibwa certificate ey'ebyakakiiko k'ebyokulonda eraga nti nno yalondeddwa nga President omujja mwaka 2026 paka 2031 alina obubaka obw'enjawulo bwe yaweereza okusingira ddala nga yasinze kufokasinga ku opposition eno gye yawangudde mwe yaweerereza Honorable Mwanga Kivumbi obubaka naweereza Bobi Wine wamu n'abalala tugenda kubanga tumenyaamenyamuko obwo obwanguwa bwabadde mu lulimi lunyanyi mbooluganda ajja kuteekamu mpola mpola still 10 million of my people did not turn up. They would have been embarrassed badly. Because you see, we got 8 million votes about, but remember, we have got, when we reviewed the membership on the 6th of May, you remember we had 21 million members and 18 million of them are voters. Museveni nga bw'omuwuliddeawo yasoose kubanga aweereza obubaka bwe wandigambye oba obw'okuseketerera banne aba opposition yagambye nti ab'NUP wamu n'abalala babadde bamuvuganya balina okwesunako olw'ensonga nti obuwagizi bwe abawagizi obukadde 10 tebazze kulonda era bino agamba nti NRM bwe baabalirira gye buvuddeko erina abawagizi obukadde 18 nabo ekityo nga yafunyeko obukadde 8 bokka obwazze okulonda kati agamba nti beesuneko kubanga bali banna NRM abalala obukadde 10 baba kujja kulonda ate NUP wamu n'ebibiina bino ebisigadde byadde bimwesimbyeko byandiswadde ne sekuswala yenna wabula beesuneko nti bano tebazze. When Kyagulanyi went to Hoima, he said, no, we should share this money and we eat it. We should share the money and eat it. So Asima rang me, said Kyagulanyi has confused our people. He said that when he's president, all the oil money will be shared. And we shall eat it, all of it. I said, don't worry, when I come, I will expose Kyagulanyi, don't worry. Don't compete with him in talking nonsense. I don't know, President Museveni we atulikidde n'asekerera Bobi Wine ne Ssekuseka yenna. Agamba nti yeewuunya nnyo bwe yalaba Kyagulanyi bwe yali agenze Hoima eyo. Nti bwe yatuukayo yagamba abantu bayo nti ye Kyagulanyi bw'anaafuuka president yali wakubeera ng'agabana ssente z'amafuta n'abantu beeno. Kati President Museveni n'agamba nti nalaba Kyagulanyi n'entulika n'enseka era n'agamba nti bannange Kyagulanyi abadde nga alimbirira abantu n'okubeera nga abakonfusinga ne sekukonfusinga yenna era n'agamba nti kati yagamba banne nti
Kyagulanyi temumuddamu olw'ensonga ayogera nonsense. Nze mumundekere nja kubeera nga mulabisa ne sekulabisa yenna. Now, this opposition even some of the NRMs are abusers of our people. One of the plans was to get money from outside and give bribes to voters. What is the bribe? 10,000 shillings per voter. Now, I don't know what 10,000 shillings can do. Can it buy a fish? Can buy one fish or something? What can 10,000? Can it buy a hen? So you give a bribe of 10,000. This is an insult. But our people, because they are poor, they can accept it. So that's why, in order to stabilize the country, we must end poverty in these homesteads. Mwami Yoweri Kaguta Museveni yagaseko nti yagudde ne mu lukwe lw'abanna opposition bano anti wakati nga akalulu katekebwa n'okubanga kagenda mu maaso yagwa mu lukwe lwabwe olw'okubeera nti bafuna ssente okuva mu nsi z'ebweru nti bazireete baziwe bannayuganda mu ngeri y'okubawa enguzi basobole okuba nga babalonda. Era President Museveni yannyonnyola n'ensonga y'okubeera nti balina okufuna ssente omutwalo gumugumu nga baguwa buli munnayuganda asobole okuba nga alonda ab'opposition, wabula agamba nti olwo olukwe yaluguddemu. Kale mukaddeke kamwe ebyo nga bikyagenda maaso, abakulembeze mu nsi ezituwetoolodde batandise dde okubeera nga baweereza Mwami Yoweri Kaguta Tibwabulwa Museveni bubaka obumuyozaayoza olw'okubeera nti yatuuse ku buwanguzi bwa pulezidenti w'eggwanga nyaffe Uganda. Fact, olupapula lwolaba ku screen baluwa eyawandikiddwa okuva mu ggwanga erya Kenya era nga yateereddwako the seal ey'eggwanga eri official the Republic of Kenya. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, following the formal pronouncement of your re-election as the President of the Republic of Uganda last evening, 17th January 2026. I convey on behalf of the government and people of the Republic of Kenya and my own behalf, my warm congratulations and best wishes to Your Excellency and to the great people of Uganda. Your decisive victory at the just concluded competitive general election reflects the trust that the people of the Republic of Uganda have in your personal leadership and the confidence enjoyed by the NRM party. I am certain your re-election reinvigorates Your Excellency's resolve to accelerate the transformation of your country. Omukubako bwawandikidwa President wa Kenya, omukulu Honorable William Semei Ruto, nga aweereza President Museveni yamugambye nti amuyozaayoza olw'okubeera nti yalondeddwa nate okubeera President w'eggwanga nyaffe Uganda. Era n'amugamba nti okubeera nga wafunye obuwanguzi mu kabbinkano k'okalulu akaakagwa kalaga nti bannayuganda bakuyinamu obwesige bw'amaanyi nnyo nnyini ddala wamu n'ekibiina ki NRM. For undertaking a peaceful election, I sincerely commend the people of Uganda and all stakeholders in the electoral process, which attests to the democratic maturity of Uganda. Mukadeke kamwe baluwa yawandikiddwa President we Kenya ng'agiweereza owa Uganda ayozaayoza bannayuganda olw'okubeera nti beetabye mu kalulu akabadde kajjudde emirembe egitenkanika. Tina okubeera nga demokrasiya yayongedde okubeera nga alaga nti bannayuganda democracy muli bakulu muye, the democratic maturity of Uganda. Dear brother, our two countries enjoy deep fraternal bonds which will no doubt benefit from the unwavering commitment. President wa Kenya nayongera okulaga okufaayo n'okubeera nti ensi ya Uganda ne Kenya enkolagana yaazo yakwongera okugenda maaso okubanga ezitojera. Mu kifaananyi gwolaba ye President w'eggwanga erya Rwanda ne yaweereza President Museveni obubaka obwabadde bumuyozaayoza. Congratulations President Kaguta Museveni on your re-election as President of the Republic of Uganda. I extend my best wishes to you and people of Uganda as you continue to serve your nation for the prosperity of your people. I look forward to the continued strong and productive cooperation between our two countries. Obako obonna okuva eri President Paul Kagame owa Rwanda bufulumye olunaku lwayongera kusoma 19 January mwaka 2026
ng'abadde ayozayoza President Yoweri Kaguta Museveni olw'okuba nti yazzeemu okuba nga alondebwa n'amugamba nti amwagaliza bisinga ate era mukadde ke kamu wamu ne bannayuganda olw'okubeera nti batuuse ku buwanguzi obwa mwami Yoweri Kaguta Museveni okuddamu okulondebwa. Still bwe tuba nga tuvuddeko kaawo nkugambye obaka bukyajjira ddala golaba ku screen ye president w'eggwanga erya Somalia His Excellency Hassan Sheikh Mohamud naye yaweereza dda obubaka eri President Museveni olw'okubeera nti yatuuse ku kkula ery'obuwanguzi. Ojja kujjukira nti President Museveni wamu n'eggye lino bakoze kinene nnyo naddala mu bitundu by'e Somalia eyo na bwe kityo babenyumirizaamu nnyo mu line efaananako bwetyo okuweereza security n'ebintu ebigwa mu kkowa eryo. I think tujja kubanga tumaliriza ne president okuviira ddala wali President Abdel Fattah al-Sisi oyo nno yabeera omukulembeze w'eggwanga erya Egypt. Naye nalabyeko nga aweereza obubaka eri President Yoweri Kaguta Museveni ng'agamba nti I wish His Excellency all success and I wish the sister Republic of Uganda lasting progress and prosperity. Naye abadde ayozayoza President Yoweri Kaguta Museveni era n'agamba I also reaffirm Egypt's keenness to continue strengthening the fraternal ties of cooperation between our two countries in a manner that serves the interests of our peoples and contributes to achieving stability and development across the African continent. So, bobaka okuva eri president ow'eggwanga erya Egypt, President Abdel Fattah al-Sisi, naye ng'ayozayoza munywanyi we okuva mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okubeera nti yalondeddwa n'okuba nti yatuuse ku buwanguzi obwa president okusinziira kakiiko k'ebyokulonda kakulira omukulu byabakama yalangiridde nti President Yoweri Kaguta Museveni yabadde afunye ebitundu 71 ku buli 100 n'obutundutundu obugwamu bwe butyo. Ale nzikiriza nkutegeeze ku bannaffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero. Bwe tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bwetyo. Gwe bakubire bukubizo bagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya. Balina ebyokulya yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, amawogola, yogera ku bagiya, yogera ku cupcakes, yogera ku donuts. Osobola okubafuna ku 0709 787508 ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba y'emu ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo babayita aba Honeybites. Njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro nedda. Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina gwe bakubira ebukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. In fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi, Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno. Bakubire ku 0705 1936 be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba Sedi Omusunsuzi ly'erinnya eryange yenze aba Sedi Omusunsuzi. Yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno aba Sedi Omusunsuzi ly'eddoboozi eryo era ng'omukutu kwoli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu. Information nga bw'eba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa kati gwe omulabi n'osalawo ki eky'okukozesa information eyo. Kati kyogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno
likinga, commentinga kikyolowooza, mukadde ke kamu subscribinga bwoba nga omukutu guno oli mupya, ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno. Agaliwo YouTube channel, mwebale kutulaba.